Nsuubira nti nno mwasibye bulungi yonna gye musinziira okubeera ng'ate mumpuliriza. Mujje baleko gyonna gye mutuusaako engalo. Mbasasirako mmwe abayita mu bizibu eby'enjawulo, mbasanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi. Mwe abakozesa amazaalibwa olunaku olwaleero, mbaagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu. Mwe abafiiriddwako abantu bammwe, nsaba emyoyo gy'abagenzi. Katonda agiwummuze emirembe, agiramuze ekisa, agumye emitima, abako ab'enganda ssaako ate n'ab'emikwano. Amanyi enzo mumbe gya Aisha Nassolo, butereevu mba ntuuse okubeera ng'ate nkutuusaako amawulire agagenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda. Kyomusaba kiri kimu, subscribe nga teekako akadde, olemu okubeera ng'ate mukwano gwange tomisinga out updates. Yes, naye ng'amawulire agakyagenda mu maaso n'okubeera ng'ate gabuna emitimbagano egy'enjawulo ffenna gye tumanyi obulungi. Emunayegeege okubeera nga omugagga Sir Gordon Babala Kasibante Wavamunno mbu avudde ate mu bulamu bw'ensi eno ku myaka 79 gyokka egy'obukulu. Mukwano gwange, nzize okubeera ng'ate nkutegeeza nti amawulire gano eno mafu era gwe abadde agakkiriza ng'oboolyawo otandise n'okukungubaga olwa kino. Munnange, amawulire gano eno tegannakakasibwa. Ogenda ne ku mikutu egyesigika ffenna gye tumanyi obulungi, TV ezeesigika mu ggwanga lya Uganda, munnange ze tujjako amawulire oboolyawo agamaze okusengekebwa n'okwekenneenyezebwa. Munnange, omukulu ono kiraga nti munnange akyali mulamu. Abagenda maaso n'okubeera nga babika omukulu ono be ba blogger enaddala aba Facebook batandise dda okubeera ng'ate mubika. Era omu ku bo avuddeyo bw'atyo n'agamba mbu yaddusiddwa bw'atyo mu ggwanga erya Germany mbu ng'embeera gy'alimu mbi nnyo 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 nga bw'okiwulira era mbu eyo munnange gye yafiiridde. Wabula okusinziira ku mawulire nze ge nfunye ku mukutu ogumu ogwesigikwa, kiraga nti munnange omukulu ono Wavamunno munnange akyali mulamu. Wabula kyemmanyi abamu ku mmwe essaawa eno abampuliriza mwebuuza nti omukulu ono Sir Gordon Babala Kasibante Wavamunno bannange yaani? Kansooke ate munnange nkuweeko ebimu ku byafaayo bye, ye ng'omuntu yaani? Then n'oluvannyuma otegere bulungi omuntu ono gwe tuogerako. Omukulu ono yazaalibwa nga 16 mu mwezi ogwa December mu mwaka gwa 1943, era ng'essaawa ya leero wenjogerera omukulu ono atemera mu myaka 79 egy'obukulu. Omukulu ono businessman, entrepreneur ate nga philanthropist. Philanthropist be bantu abagaba obuyambi mu bantu ab'enjawulo. Najja wano n'agamba nti Bannayuganda ab'ejjindi twawulidde nti munnange tebalina kyakulya, n'asitukiramu n'abaka oboolyawo obuyambi bwakola ki bwabatuusako. So beebo ba philanthropist, abantu abagaba obuyambi mu bantu ab'enjawulo. Ayinza okuba abugabye mu nsi ndala oba wa, naye ng'era still kye baba bategeeza nti ye muntu abakola ki, agaba obuyambi mu ngeri emu oba endala. Omukulu ono ye yali nannyini wa WBS. Omukulu ono ye nannyini wa Spear Motors eyasookera ddala okuleeta benzi mu ggwanga Uganda. Kyemmanyi emmotoka ezo eza benzi ffenna tuzimanyi bulungi era bangi nnyo bazaagala nnyo okubeera ng'ate bazivuga. Omukulu ono Wavamunno ye yasookera ddala okubeera nga emmotoka ezo ez'ekikazi kya benzi munnange azireeta mu ggwanga lyattu Uganda. Omukulu ono ye nannyini wa Vawota. Vawota kyemanyaga amazzi ffenna tugamanyi bulungi. Omukulu ono munnange ye nannyini mazzi ago. Era butereevu omukulu ono azimbye ebizimbe bingi nnyo mu ggwanga lyattu Uganda, kwegamba y'omu ku bagagga be tulina mu ggwanga lyattu Uganda. Azimbye ebizimbe bingi nnyo ate era n'okugattako ku ebyo muwandiisi mulungi nnyo nnyo nnyo. Awandiise ebitabo eby'enjawulo. Osobola okubeera ng'ate obinoonyako naawe omusomi w'obutabo n'ogenda maaso n'okubeera ng'ate munnange okola ki, osomako omanye ate obulamu bwe butambula butya, kwegamba biki ebyo byagenda mu maaso n'okubeera ng'ate awandiikako, oba biki ebyo byagenda mu maaso n'okubeera ng'ate ayangu awandiikako. Naawe munnange osobole okubeera ng'ate owagala okumanyako, owagale obwongo bwo. So munnange ebyo byebimu ku bikwata ku mukulu ono Gordon Wavamunno. Yoyo mu bifaananyi gwe abadde tamumanyi, yoyo munnange omu ku basajja abagagga nkiddamu be tulina mu ggwanga lya Uganda. Ekituufu kiri nti tannafa era abamubika, simanyi ki kye bayisaawo, simanyi ki kigendererwa kiri mabega wa kino. Wabula kye ntegeddeko kiri kimu nti omukulu ono embeera gy'alimu era sitiiru si nnungi, mulwadde nnyo, yeetaaga essaala zaffe. Kati nno munnaye mu kifo ky'okumubika, katumusabire ate Mungu hagene maaso n'okubeera ng'ate amususa obulwadde bonna bonna obumuluma, hagene maaso n'okubeera ng'ate bambi awona, addewo atirere, addemu okubeera ng'ate munnange akakalabya emirimu gye. Ngenda kuba nkusiibula for now, tosetu kansigadde nze omumbe gya Aisha Nassolo. Subscribe nga gwatanaba mukwano gwange, teeka kaka de olemu okubeera ng'ate omissing out updates. Goodbye for now.